Ebbanga ery'omwezi ogumu Honorable Ssegirinya Muhammad lyamaze ebweru w'eggwanga, bill zaaccumulatinga buli lunaku, era kati wenjogerera tunoonya miliyoni ezitakka wansi wa miliyoni 8 okulaba nti tuclearinga bills ebbanga ettono ennyo lyamaze nga afuna obujjanjabi ebweru w'eggwanga. Babadde baagala nakumukasuka bweru w'eddwaliro, naye olw'okuba nti alinamu capacity eri alinamu akatiibwa kali nti mubaka wa paalamenti, twasobodde okubeera nti tufuna ba money lender ne batuwoolayo miliyoni 15, kubanga yabadde atulagidde alina akataka kakola ki, akataka katunda ketuyinza okubeera nti tuteeka ku market, tusobole okubeera nti tukwasaganyiza kutukendeeza ku bills ez'enjawulo. N'olw'ensonga eyo, paalamenti bw'ebeera nga yasobola okukwata ku babaka ab'enjawulo bezze ekwatako, bezze esasulira sente z'obujjanjabi, naye ali entitled okufuna obujjanjabi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.